kiva kuki omuntu okunyogoga ebigere ate oluusi nga binnyogoga ate nga bivaamu n'entuuyo, engalo ne zinnyogoga ate oluusi ne zisannyalala. Omusajja ono abuuza yeddira kkobe era nga muzzukulu wa Namwama. Abuuza nti kiva ku ki okunyogoga ebigere, era agamba nti annyogoga nnyo ebigere ate nga bituuyana n'entuuyo. Kakati ekibuuzo ky'ono omwami tuzze tukyanukula enfunda nnyingi. Waliwo n'essala gye twaweereza nga twogera ku muzimu. Omwami ono singa takyabuuza bibuuzo bwe biti, era tubagamba bulijjo nti bw'oba olina omusomo gw'oggyeemu ekintu nga kikutuukako ate kikubuuzisa kiki. Tulina essala gye twabaweerezaawo, omuntu alumbibwa obutiti, omuntu annyogoga, omuntu akola ate ntubagamba ogwo muzimu. Ate sitirwe era no kyabuuzizza, naye tetujja kugaana kumwanukula wadde nga mubuuza ne bye musomye, wadde nga mulina akatundu ke mwagala nkoowe bukooyi. Ate nga waliwo oluusi ababeera baabuuza ebibuuzo nga tebirina bwe byekuusiza ku bye twasomesa, ate ono n'abuuza nga ate byabuuza already biri mu misomo gy'azaayitamu. Kale katukwanukule. Kakati ssebo ogwo muzimu. Ebigere okunnyogoga ogwo muzimu. Era omuzimu ogwo gukubanja okugwambaza olubugo oba ekifundikwa. Gukubanja ekifundikwa, gukubanja engatto ezo nga mikalabanda. Okitegedde? Musajja gwe omuzimu guguludde nga gubanja, era omuzimu ogwo ateekwa okuba nga omuntu oyo mukadde nga si muvubuka. Bino mundiko omuzimu gwa muganda wange, ndiko omuzimu gwa taata, nedda. Ogwo muzimu mukadde, oyo jjajjaawo ayagala ekifundikwa kye otikeko ekibbo nga kirimu emmwanyi, ensimbi 8, amatembe 8, mulimu n'ennusu za wafu nga 4, nga mulimu n'omulamula, omuteereko n'endeku y'omwenge. Okitegedde? Era omuzimu ogwo gwagala n'omuggo. Omuggo ogwo gulitemwa mutima omwanyi. Omuzimu ogwo ogw'emikalabanda, ekkanzu n'ekifundikwa, ogwo muzimu. Bantu mwenna abannyogoga, waliwo omuntu annyogoga yenna nga ne bwe yeebikka ekiro awulira era asigala mu nnyogovu, ogwo muzimu. Omuzimu gusimba mu liiso nga gukulumya omutwe, liiso ne lijja amaziga limu, ogwo muzimu. Omuzimu gufuuyirira ku bibegabega. Omuzimu guleetera omuntu okuzitoowererwa ekifuba. Omuzimu guleetera omuntu okutuka amabega, ogwo guba muzimu. Mu bakyala omuzimu gubaleetera okulumizibwa ng'agenda mu budde obw'ensonga, oba okulaba omwezi, oba okugenda ewa musoke alumwa mu lubuto n'abanga alumwa ebisa. Abakyala omuzimu gukuleetera okuvaamu embuto, oba ne batuuka kugamba nti olina nabbuguma. Abakyala omuzimu bwe guba tegwasiima bbaawe, embuto ziba zivaamu. Abakyala omuzimu gubaviirako okubalongoosanga n'okubasalanga ebiso, okuzaalira ku biso. Omuzimu guba gubanja akambe kaagwo nga kaafuuka ekyambe, guba guludde nga gubanja abakyala bonna be balongoosa, guba muzimu. Okitegedde? Omuzimu gukuleetera okuyiwanga olutiko buli budde ku mikono, ogwo guba muzimu. Kyokka empewo ya Mukasa okutegeera nti akubanja, empewo y'enjawufu ku y'omuzimu. Oyinza okuwulira obunnyogovu obulinga muzira munda mu mubiri, mu nnyama. Ey'omuzimu mpewo, obwa Mukasa bunnyogovu. Ey'omuzimu mpewo ekufuuwa ku mubiri n'oyiwa olutiko n'okola ki, oba ebigere okunnyogoga, ogwo muzimu. Kyokka eya Mukasa bunnyogovu, buba mu nnyama. N'owulira nga ne mu byenda owulira obunnyogovu omanya nti oyo Mukasa. Lwaki nkulwako gwe musajja gwe? Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.